Ate ye jeno yoweri tibwabura Museveni ngabuli omu wachimanyi obusungu n'obusungu ira esawa zino waina oluvanyuma lwobunkenke Bobi Wine bwe yeyongedde okumuteekako ate kyaddaaki ewuwe Kisozi babikoze waliwo ate emotoka truck emu etomedde enteze nezifiirawo omulunzi bakasuse mukomera eyatomedde naye akwatiddwa PROJOURN media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo ate mwattu ku mukutu osooka nga no subscribinga ate woba maze no likinga video ate nojiwulira mpaka lweggwako olwo noyuwawo endowooza yo awo mu comment section ate mwattu ye kyaddaaki essaawa zino wenjogerera jeno yoweri tibwabura Museveni yeyongedde okubanga ate obusungu bumwetimba mu feesi oluvannyuma ate olw'omulaalo omu alunda ente ze wali Kisozi farm olw'okuba nti yabadde asaza ente zino mu mbeera y'okuzisaza truck oba emmotoka emu kitraka ne kiva eri nga kidduka emisinde kweyo highway ate okukakkana nga mwattu ente ze ssatu bazitomedde bazitomedde ne zikutukirawo mu mbeera yo zitomera ate amawulire we gatuuse ewatibwabulwa tewabadde kulinda kulala omulaalo ye bamuteredde mukomera abitebye lwa kubanga yalagajjadde ne batomera ente z'omukulu ate ng'ovudde ku mulaalo ne yabadde adduka emisinde ate ow'ekimotoka naye yakwatiddwa nasobola okubanga ate ateekebwa mukomera babitebye lwaki batomedde ente za tibuhabura yeye gwanga eriya Uganda esawa zino welituse na ye fena tujukira nti na ye kitufu yatomerako ebintu bingi ebyabantu kitufu yabisasula ebimu na ye ngate tebamuteeka mukomera na ye byebyo esawa zino update je nkuletedde na ye nga esawa zino musajja obusungu bumweyongeredde ddala toyinza kuveri ate n'otomera nteze nolowooza nti oyinza ogenda obugenzi bwotyo PROJOURN media likinga commentinga era or subscribing.